Temulina kye mulanga Nsibambi, wabula mwategedde obuzito bwa sitatimenti ya Nsibambi nti egenda kunyeenya n'emmeeza ate okulya ebyokunywa byammwe. Olwokuna lwa sabbiiti eno, omubaka wa Mawokota South Yusufu Nsibambi bwe yabadde ku BBS Terefayina mu pulogulaamu Amaaso ku Ggwanga n'asekerera Bannayuganda abalowooza nti embeera eri mu ggwanga erya Kenya esobola okutuuka wano mu Uganda n'abasaba babyesonyiwe kubanga ekibuga ekikulu Kampala kiri mu Buganda erimu abantu abatalina bumalirivu kwerwanako ku bibasomooza nga bwe guli mu mawanga amalala agakola Uganda. Mukulu w'omushana ebyokutinga tekisobola kugenda lwa nsonga eyo. Senga Kampala eno yali waba mukulu lw'omushana oba yali mwakyoli gy'owulira nti abalaalo mugende, kyandibadde kisoboka. Omwana omuwala bw'ajja okuwaata emmere gy'awaata emmere teyogera, alina omuwala atuula bw'ati n'agisaaniika bw'ati, etegenda kudduka ne bagisiba oluyina. Kakati bwe bagikugibikula nga ojja ogenda okulya ne bagibikako akasaaniiko, ate ogenda girya, ate gwe tosooka nyama, ate togira bwoti. Kakati n'akula nga bambi ali subjugated, buli kimu akiraba bwati, buli kimu akiraba bwati. Bugenda okukya bulina emitwe wa bulijjo ng'alalabye ddala ali really completely subjugated. Tezaala wuuyo ajja oli n'atunula eri bwati, agenze agenze. Omubaka wa Ntebe Munisipaali Michael Kakembo Mikayiri Mbwatekamwa agamba nti Yusufu Nsibambi yandiba ng'aliko ebibye byaggusa ng'omuntu ng'agezaako okwekweka mu Baganda batamanyiiko byafaayo biwera bwe bituuka ku buvumu mu kulwanyisa ebibanyigiriza. Ze tusoma mu ggwanga lino Uganda tebiragangako Baganda kuba nti batiitiizi. Kyakubiri, Museveni wayingira mu nsiko okulwana namulabako nze Luweero nali kato naye nalaba ng'abasajja bayinza okugenda okulumba olutalo nga balinga 300 naye ng'ab'emmundu balimu bana. Museveni yakigezaako n'abawa direction n'abazzaamu amaanyi era baamulagako nti balina lo basobola okulwana era baalwana ne banunula eggwanga lino. Besigye yajjako wano era n'atuwa direction, abamutunda baali ba wano baana ba Buganda, amaanyi galina wagalaba. Mbwatekamwa agamba nti abantu ba Buganda okuva edda n'edda bazze balwanirira ensi yaabwe era tewali kitundu kirwanako nga Buganda ekyaviirako n'okugaziya amasaza ga Buganda. Abaganda balwanyi, olaba balwana na mafumu na miggo ne bawamba ne bagaziya Obuganda. Abazungu bagenda okutusanga batusanga tuli banene. Ontegera bulungi nnyo, amasaza ne geeyongera ne Mwanga naye n'ajja n'awamba. Mbwatekamwa wadde ekyokulabirako ekya Ssekabaka Mwanga eyalwanyisa ennyo abazungu ku mulembe gwe kw'ossa ne Simayi Kakungulu eyalwana n'awamba ebitundu ebiwerako okuli Bugisu n'ebirala nga n'ebimu ku bitundu Uganda by'erina akadde kano byawangulwa Baganda abalwana okubisuuza abaali beeweze okubinyaga. Nze kye njagadde okukulaga nti Abaganda balwanyi nnyo n'okusinga amawanga amalala ge wali olowoozezaako. Tusooka kwetegereza. Agamba nti Abaganda Nsibambi bajerega be bazze balwana entalo eziri mu Uganda nga ne gavumenti eri mu buyinza bali Baganda be beewaayo okufuumuula gavumenti ezaali zibanyigiriza era asaana aveeyo abeetondere olw'okubavvoola ko n'okuyisa amaaso mu nnono n'obulombolombo bwa Buganda. Omuloodi wa Kampala Erias Lukwago naye awakanyizza ebigambo bya munnamateeka Yusufu Nsibambi n'ategeeza nti abantu ba Buganda obuvumu bwe balina bubaleetedde okunyigirizibwa ennyo era buli bwe bavaayo okulaga obutali bumativu babaggyirayo njala okwawukanako n'amawanga amalala era ng'ensonga eno ewagiddwa n'omubaka wa Nakawa Ronald Balimwezo. Naye Uganda ate ekyaffe ekirala ntalo za mmundu okuggyako Obote mu 71 Amini ng'amuggyeko, jangu mu kuggyako Amini mu 79, jangu mu zino entalo ono ze yalwana e Luweero na ludda wa nga tuli mu ntalo za mmundu. Kakati entalo z'emmundu ne zinafuyamu abantu aba bulijjo abalwana nga bayita mu maanyi g'abantu gye bayita people power neefuuka gun power. Indoctrination, indoctrination, yes, sinza okuleeta obuzibu wano nti okwebaka obwebasi ku tulo kinene nnyo era tolina kukola birala byonna kulwanirira ggwanga lyo kubanga bw'onoobulwanirira tujja kuddayo mu dduka dduka. Kakati bwe balaba ebiri e Kenya, bwe balaba abantu nga beegugunga nga babagirayo omuzungu kyayita bogi kikanga baana, mujja kuddayo obutebaka. Abaganda bantu bavumu nnyo. Era bye bazzi baitolerako enkyukakyuka yonna mu ggwanga. Oli aleme kunafuya Baganda olw'obuntu bulamu oba oluusi bwe balina n'okusooka okwetegereza amateeka tegagobererwa wano mu Uganda. Kasokedde Uganda efuna bwetwaze ezze eyita mu kusoomoozebwa okw'enjawulo omuli entalo ezibaddemu okukyusa obukulembeze era tefunanga nkyukakyuka za mirembe, wabula mu mbeera eno yonna Abaganda bazze beetabamu butereevu era be basinze okukosebwa. Ekyasuula Fred Ssebatta kufa kwa Basudde na Kafeero. Yabulwako challenger ng'alaba tewali amugoba. Tayinza kudduka na baana baakatandika kuyimba, ekyo kibanga ekivumo. Ng'alaba alina experience okusinga bano abaakatandika ng'ate be basigaddewo okuvuganya naye. Era ekigo kya Ssebatta ekituufu Kafeero bwe yafa tewaddamu kumanya maanyi ga Ssebatta, kubanga Ssebatta yabulwako ekimukyalenjinga. Ki kye ntegeeza nti mu bye tukola mu nsi, buli lw'obeera mu comfort zone, buli lw'obeera mu kwebaka, buli lw'obeera mu kuwaanibwa, buli lw'owulira nti teri akuvuganya, kikuleetera okugenyeza ddala. Ebimu ku bisaanyizzaawo Buganda n'amaanyi gaayo, abasajja bano we baali baakajja mu buyinza baatuyita mu nnono okukakkanya amaanyi gaffe, kubanga baakimanya nti ekyoto ky'obuyinza kiri waffe e Buganda, ng'Omuganda amumanyi nti mukambwe nnyo singa yeekyanga. Kakati abakulembeze ba Buganda buli akwata akazindaalo ajuliriza empisa z'Abaganda n'eggonjebwa. Omuganda ne bw'anaaba anaanyiiga atya alabanga amenye emu ku nnono za Buganda okugenda ku luguudo okwekalakaasa singa wabaawo ekimujingiriza, kubanga baamugamba dda nti ekitulemesa okwekalakaasa ekitulemesa okwekalakaasa n'okwegugunga lwa nsonga nti tuli baggonjebwa, lwa nsonga nti tuli ba mpisa, era ne kitongozebwa mu nnono zaffe in that nti singa ogenda ku luguudo ne weekalakaasa ekimu ku byobeera omenye ze nnono za Buganda. Nzikiriza nti Yusufu Nsibambi ayinza okuba yayiseewo mu kujereegerera Abaganda nga bwe mugamba, naye ate ebiseera ebisinga eddagala erikaawa lye litera okuwonya. Njagala tufunewo okwawula wakati w'obwa Ssekibotte n'eggonjebwa n'empisa. Tobikkanga obwa Ssekibotte bwo mu ggonjebwa n'empisa. Singa olikeera ng'olina omukyala awaka, ogenda okuva ku mulimu osanga owa booda amukomizzaawo naye nga bali mu kwekiisinga, nodda awaka ne weebaka, buli kimu kibeera okke. Banneiba bakanya kuteeka matu gaabwe ku miryango bawulire ekigenda okuddako, kubanga omusajja yenna singa alisanga mukyala we ne musajja munne kabeera kalabaayi. Naye banneiba bwe baliteeka okutu ku mulyango gwo ne balaba nga buli kimu kiri nnomu, ne balaba nga buli kimu kiri okke, omwami ayingidde kisenge yeebase, ababadde basuubira amaloboozi g'enduulu ey'emiranga ey'emyanguka okufuluma mu kayumba kaabwe oba mu kazigo kaabwe, bagenda okuwulira ng'amaloboozi agavaayo ate ge g'omukwano. Munnange, tekikufuula wampisa era tekikufuula musajja eyakuzibwa, wabula ekyo kikufuula Ssekibotte, kubanga obutonde bw'omusajja alina okubeera n'ebbuba ku mukyala we, naddala oyo gwe yawayira, gwe yasasula n'ewaabwe. Kakati singa bali kugamba nti mukyala we ayenda ku mwami gundi, mukyala we azina kaliyo ki, naye gwe tokimanyi, mukyala we yeetunda naye gwe tokimanyi, bw'olisigala ng'oli nnomo, mwana ttu, tekigenda kukufuula wa mpisa, wabula tekigenda kukufuula Ssekibotte. Y'ensonga lwaki mbagambye nti temukwekanga oba Ssekibotte bwammwe mu mpisa n'eggonjebwa. Tukkirize nti Abaganda tukwesa obwa Ssekibotte bwaffe mu mpisa n'eggonjebwa. Tetuli banafu era tetubangako banafu, tuyina amaanyi, naye amaanyi ago geetaaga kujjukizibwa Baganda nti bagalina. Nsibambi akimanyi nti Abaganda balina amaanyi. Nsibambi akimanyi nti Omuganda bw'asalawo, munnange, oyinza okubulwa woonywa ne kutuzzi, naye ate alina okumujjukiza omugaso gw'amaanyi ge, nti Omuganda alinga ng'ayina ekiso ky'atamanyi kuwaatisa, Omuganda alinga ng'ayina effumu ly'atamanyi kuyiggisa. Kyekiseera tools ezo ze tulina okuva ewa Mukama Katonda n'ebyobugagga bye twafuna okuva ewa Mukama Katonda, nti n'ekyoto ky'obuyinza kitudde mu region zaffe, tutandike oziwawulako, tutandike okuzoozaako, kubanga bw'ogamba nti Omuganda alina empisa era muntu wa ddembe. Kyova olaba ebiseera ebisinga ebintu abikwasa bukkakkamu. Obeera oli mu kuvuma Muganda nti naye ggwako obuntuko kali kuggwamu ddi? Olinyiiga ddi? Ezo empisa ze mutenda Abaganda n'eggonjebwa, limiti yaabyo yakukoma ku mmeka? Akalimi kaabyo katuuka ku mmeka? Kubanga mu kiseera kino tulaba nti buli ekikoleddwa Omuganda kimala bumazi omuntu yenna alimu ku magezi n'ensa okunyiiga. Ekitonde kyonna kyatondebwa nga kiseka ne kikaaba ate ne kinyiiga, naye ffe ne buli kiseera ne tuvanga mu kuseka ne tudda mu kukaaba, naye ate tetunyiiganga. Buli we bakulinnya ekigere okoma kukaaba, obusungu bwo ng'obusumulukukira awo nti ampewedde, bannange, mbadde ŋŋenda kwabika siba kukaabako, naye ate tetunyiiganga. Nga n'omuzannyi w'omupiira ajja mu kisaawe ng'alina omuzannyi gwe yeetegekedde eyamukuba endobo n'amulemaza Zlatan Ibrahimovic, bwadda ye n'amukuba tekekeeko obuntu. Naye gwe Omuganda olinyiiga ddi? Ebyo bagamba nti olina obusobozi, ebyo bagamba nti olina amaanyi, birikola ddi? Kuba ndaba nga tutuuse mu mbeera y'obwetaavu okukozesaako kwebyo Mukama bye yatuwa ebyabikkibwa empisa n'eggonjebwa. Kyekiseera mpisa n'eggonjebwa yeyerulenga akale, tulengerere eyo endala leya y'Omuganda endala ey'obusungu ye eryeyoleka ddi? Buli kiseera ne mubanga mu kumusudiya, buli kiseera ne mubanga mu kumuwaana, ee Omuganda w'amaanyi, Omuganda yasinga, naye ate awo wamuwaanira nti Omuganda w'amaanyi, Omuganda yasinga, eno ateekayo ak'empisa n'eggonjebwa ekifuula nti ze zimu ku nnono za Buganda, nti era bw'oneegugunga ojja kuba omenya ennono za Buganda. Omuganda bw'oba omuwaana nti w'amaanyi, kale muwaane kimu nti w'amaanyi era asobola okukola ekintu kyonna. Kano okookerako kaaki ak'empisa n'eggonjebwa? Kubanga ffe nga tukyali bato, baganda bange abo bansalira amagezi nga maama oba jjajja bw'aba mpadde akalungi kendyeko, ate bannayeeko tayagala buntu obwo, bannaye kiiko eh, eh, oba lwaki tayagala buntu obwo? Akusika eriyo ne kano akako k'olina okamuwe ng'ayita mu kukuwaana nti oyinaako obuntu, mbuto lyankuzibwa nnyo, oyina ekisa era ogaba nnyo. Bannaye kiiko tayagala ye kulya ye buli bamuwa akalungi ng'akawaffe, olw'okuba oyagala obba puluvinga kye boogerako nti kituufu. Kano ke bakuwadde ak'okulya oyinza osimako katono n'obawa nti baba Nanja, baba Nassozi, baba gundi, baba gundi, kwata olye. Kakati ebiseera ebisinga si buli kuwaana nti kuba kuwaana okukwongerako. Omuganda agamba nti akanaakulyako amenvugo kajja keesesa oba kayitira mu kukuwaana. Abaganda ekibatadde mu comfort zone kyekyokubawaana nti muli b'amaanyi ate muli baggonjebwa. Amaanyi gammwe tusobola ddi okugalaba mmwe ab'eggonjebwa, ng'ate eggonjebwa libalemesa okukozesa amaanyi gammwe? Eggonjebwa bwe biriba likulemesa okukozesa amaanyi go, empisa bwe ziba zikulemesa okukozesa amaanyi go, then ate bajjawa moral authority ekuwaana nga bw'oyina empisa, nga bw'oyina amaanyi, lwakuba oli wa mpisa ate oli waggonjebwa. Amaanyi gammwe musooke mugoolekenga mu kusoomoozebwa. Maama ne basenda ettaka ewammwe, maama ne babagoba ku bibanja, maama ne babattira abantu bammwe, maama ne babawambira abantu bammwe, maama ne babuzaawo abantu bammwe, maama ne batulugunya abantu bammwe, maama ne basiba abantu bammwe, mwe still nga mukyatambulira ku nnono eri tuli b'amaanyi era twali mukubye lwakuba tuyina empisa ennungi. Singa atusanze tetuli baggonjebwa era nga tetuli ba mpisa nnungi, kaali mujju tusolo nga kiwedde. Omuganda muggulire oluggi, Omuganda muwe ebitiibwa, ye alaba ng'obulamu bwe bukomaawo. Ate abantu abo ba Museveni tulina okubaako ne kye tubakoppako. Nze omanye omuntu bwe mba sikwagala, nsooka kumanya bibi byo, then ate mu bibi byo ne nnoonyamu ekirungi mu ggwe, tinsobola okukulwanyisa nga nkozesa ggwe kennyini gwe nnwanyisa ng'ejjinja kwe nnina okwepima. Museveni bwe yajja yali determined ng'ayagala buyinza, nga tayagala kumuwaana, nga tayagala bitiibwa, nga tayagala bifo, wabula ng'ayagala kimu, buyinza. Era singa Museveni yali Baganda bannaku zino, teyalisobodde kutuuka, kubanga mu nsiko already yayitibwanga chairman oba muyita afande, n'ebiseera ebisinga pulezidenti, kubanga baamuteekateeka kuva mu nsiko. Ebitiibwa bye yafunira mu nsiko ne peace talks ezaali e Nairobi, nga n'ebifo babimuteereddeyo Uganda, bagenda kumuggulira enzigi. Oba osanga singa yali Muganda wa nnaku zino, yalinafuye ye n'alaba nga kyanoonya mu buyinza, ate mwana wattu akituuseko. Kakati ki ekimulwanyisa okusula mu nsiko emyaka emirala 5? Naye ye yajja amanyi kyayagala. Abaganda mulina kusooka kuyiga kyemwagala. Kyemwagala kisukkeko ku bitiibwa, kyemwagala kisukkeko ku kubawaana, kyemwagala kisukkeko awo okumpi, wabula kyemwagala nga yemmwe mwetemerako, si byakubagabulako. Kyokka ate ekyo mulina kituukako nga muteguddewo olugoye lw'empisa neggonjebwa, ne mugolola olw'obusungu, ne mwambala olwo lwe lwokka olusobola okubatuusa ku lyengedde. Babagambe nti Abaganda b'amaanyi, nga ddala muli b'amaanyi, teri abakwenya. Babagambe nti Amuganda bw'asalawo, nga ddala kituufu, kyeyogerera ng'ekigambo omwana omujja na nnyina. Naye muli wano nebabawa obufo bw'oba vice president, temuba na maanyi mu bo. Oli agamba atya nti ye vice president, kyokka ate Sekandi agamba atya nti ye vice president, kyokka ate muto wa Museveni Sali Musale n'ayitirako mu kitundu kyo ku mukolo ogwaliyo, nga wooli ne muto wa Museveni Sali Musale waali, naye ng'abantu ebizibu babiddusa babitwala wa Sale, si wo who is the real vice president. Era ommwe Abaganda temwafunawo kyakuyiga, temwafunawo ttabaaza, kubanga ne bano abaali baddukira ewa Sale tebaali Bakiga, tebaali baki, wabula baali Baganda. Musooke mwebuze lwaki Baganda bannammwe baddukira wa General Sale. Kitegeeza nti ono vice president wa mikolo, but the real vice president ye muto wa Museveni, General Sale. Muli bakujjukiza mmwe Abaganda, musooke mukkirize mufune ba challenger, babachallenginge. Ego yammwe yeetaaga kuchallenginga. Mu buto bwe wakolanga ekintu n'okyanamya, era maama teyakuwaananga kukumalirayo, yalina okukuchallenginga okoleko ekisingako awo. Yensonga lwaki bwe natandika okwetikka akadomola ka liita 5, maama yatandikirawo ate kunchallenginga, naye yeeko tosobola liita 10, yeeko tosobola liita 10. Nze era liita 5 nagibandaalako omwezi gumu, ne ŋŋenda ku liita 10, lwa nsonga nachallengingibwa. Omuntu achallengingibwa yoyo atuuka ku buwanguzi. Senga Messi taliiwo, senga Ronaldo takyaliwo. Ate era singa Ronaldo taliiwo, senga ne Messi takyaliwo. Naye buli omu amotivatinga munne, buli omu achallenginga munne. Mwe mwalisose ne mwebuuza nti ffe amagye tetuliiyo, naye lwaki mu bifo ebinene tetuliimu? Leka batuchallenginge nti tetuli b'amaanyi, kubanga ab'amaanyi be bageneraali. Olwaleero abaana bano bwe bana abachallenginga nti si b'amaanyi, osanga banaanoonya we baabulira. Kitange Major Albert Itongwa Kikomeko ye yakimanya okusooka ekyo kyenjogeddeko ekya ranks z'amagye, nti naye bwe maaso nali nsinga obukukuutivu mu kibinja kyaffe, lwaki siri ku rank y'emu ne Mugisha Muntu okuva mu mwaka gwa 1988? Tutuno tuli mu mwaka gwa 1995, nze nkyali major. Kaalo kyako amatendo akavaako aba ranks eza waggulu n'ayingira ensiko. Weewaawo yalemererwa. Waakiri lemererwa ng'ogezaako than ate okulemererwa okugezaako. Ye yamanya nti babatimba bbula, era Museveni Abaganda nga Bayitongwa abaali beebuusa yali tabaagalirako ddala. Kyova olaba ne Amani Basudde yafa. Ezo zi series zenzija okuleeta. Genda owulirize oluyimba lwa Basi Duniya part 2. We yayogerera nti kondakita ne driver bantu bakyamu ate nga bakika, golowooza nti yali ategeeza ki? Nawunzika ng'agamba nti omulimu gw'okuvuga ye ne baweesaayo bbaasi endala, eyo nze nsookamu n'enfuluma ettalo lino erizimbye omulimu gw'okuvuga nange gwe nsabye, nze nteeseteese kuvuga bulungi, si bya Lusifeeri ono by'avuga. Lusifeeri olowooza si eyo oweeri? Basudde yalinako rekodi ey'okuyeekera nga ne gavumenti yamukubako mu mwaka gwa 1985 n'emuyisa bubi nnyo e Masaka awo ne bamusiba ku njegera okumala ennaku. Era Basudde okuva ewaabwe e Masaka e Bubondo yajja oluvannyuma lw'okukubibwa ng'agambiddwa nti muyeekerere emikono gye gyasimattukira watono okutemwako. Kitaawe n'amugamba, mwana wange genda ku kibuga, si buli agaggawadde nti agaggawalira waabwe, mwana wange genda, tofiira wano ewange, mwana wange genda. Basudde yalina obwongo obutagambika nga mulaba Basudde oyo wakungulu, naye yagamba nti wabaawo bbaasi endala, eno nze nsooka okugifulumamu, omulimu gw'okuvuga nange gwe nsabye. Basudde baamulabanga ayagala okutandikawo ekibiina ky'abayeekera. Basudde yalabibwanga ayagala okutandikawo ekibiina ky'abayeekera. Yatuuka n'okugasa Ssaabasajja maayikka kyaliko okinoonya naawe n'okibulwa gw'atanyegako. Ssebo bbaasi obanga wagikoowa naawe tuweesezeeyo waakiri ekipya okisseemu abavuzi abasaana, omulimu gw'okuvuga nange gwe nsabye. Kakati abo abantu abaali determined, Abaganda abaali balengerera ewala era abaali baagala okubuusa baganda bannaabwe, be bantu be baasooka okunyiga. Ggwe weebuze lwaki Basudde we yafa wano waaliwo ekiboozi ekipikwamu, ebadde eccupa ya mwenge, ebadde eccupa ya mwenge, Basudde yanywedde omwenge. Ani yali afandinga ekiboozi ekyo? Kubanga emmotoka y'Abasudde temwalimu ku ccupa ya mwenge. Ekisooka yali mpya nga ne ke yali anyweddemu gwali mwenge muganda. Eccupa eno ani agifandinga? Kakati abo Abaganda abaalaganga Abaganda ekituufu, ababakubiranga ettabaaza, be Baganda Museveni be yali tayagalira ddala. Era essaawa eno Nsibambi oyinza okumulaba ng'akolera Museveni kitawe, kuba ndaba ttivi y'Emmengo kati kyeyagala okumuzimbamu okumusiigako akolera Museveni, naye ate Museveni tayagala Nsibambi. Museveni tayagala jjukiza Baganda nti muli batiitiizi. Museveni tayagala jjukiza Baganda nti muli banafu. Museveni omuntu gw'ayagala y'oyo awaana Abaganda, y'oyo atembeeta Abaganda, y'oyo abafuula ab'ekitalo ennyo, kubanga ye amanyi obunafu bwabwe bitiibwa na kuggulirwa nzigi. Naye Nsibambi yabagambye nti bannange abasajja emmeeza kwe baliira gy'emigongo gyammwe, bwe musituka muti musobola okubinula emmeeza kwe baliira, kubanga emigongo gyammwe gye gikolanga emmeeza kwe baliira. Bwe musituka muti musobola okuvuunula ensaniya za piraawo zonna ne ziyiika nabo ne badduka, nammwe ne musobola okweriira kamere. Ggwe ate munaakola gwa kubategereranga gundi nsaniya, kuwaniriranga nsaniya kwe balina kuliira, mwe nga temulina kulya. At least abasajja ng'abo abatujjukiza tulina obbakwata obulungi. Era abantu mwenna nga ddala oyagala enkyukakyuka, abantu mwenna abawangalya mu Buganda, bw'osanga nga bavuma Nsibambi ku statement awo naawe n'oyongerezaako, oyambyeko Museveni. Nkiddamu, bw'osanga nga bavuma Nsibambi naawe n'oyongereza ku lwa statement eno, nze ebirala simumanyi, ze siri kyaliiwe simumanyi nnyo, naye ku lwa statement eno ng'oli mugaa ebirabo ebisajja era ebikolera Museveni, gwakolera Museveni, kubanga abakuteekamu mentality eyo be bakozi ba Museveni. Baagala kukuteeka mu comfort zone, baagala okukufuula nti oli kirimaanyi, baagala okukufuula nti oli wa kitalo nnyo, ng'eno abasajja bwe bayongera okukukalakata emyaka bwe gikugendako. Museveni yavaawa? Kaŋŋambe Museveni Munyarwanda akufugidde emyaka 40 ng'era yakozesa maanyi g'okumuleeta mu buyiiza, kyokka ate n'amala n'akugobawo, ye ne yeeyongera ofutubbala. Kakati gwe w'amaanyi yeye munafu, oyagala era tukuwaana amaanyi? Gwe afugidde emyaka 40 mu kukkuluma n'okukkuluma olwa federal. N'okukkuluma olwa kino, n'okukkuluma olwa kiri, n'okukkuluma olwa kiri, still oli mu kwemulugunya, kyokka oyagala ali tukuyita ow'amaanyi ennyo. Musota ki guno gwe bakuba omuggo ne guteerwanako, kyokka nga gusigala gwagala tugugulumize ng'omusota ogw'obusagwa, era gukabaka gw'emisota? Toyinza kubeera kabaka wa misota nga waliwo omusota oguli waggulu. Ekifuula wampologoma ow'amaanyi nti lubeerera y'abannannyini nsiko, naye ggwe weeyita ota kirimaanyi mu mpologoma atali nannyini nsiko? Weeyita ota bufalo atali nannyini nsiko afugibwa? Lwaki bakuwuddiisa nti oli w'amaanyi? Olwo bba abafuga tubayite ki? Bobe banafu, gwe gwe w'amaanyi. Yes, basobola okubeera abanafu kubanga gwe wabatwala mu buyinza, naye amaanyi go n'obusungu bwo baabijjuza n'ekikebe ky'empisa eggonjebwa, ate laba gwe bojja obifuula ennono. Kyova olaba ne bw'oyogera nti ow'ekitiibwa Katikkiro, kubanga obukulembeze tebulina kubeera bwa Uganda bokka, wabula naawe wennyini waliwo obukulembeze, nti okuyingira mu kika ekinene osooka ate kulagibwayo nnyumba ya kitaawo. Kati Buganda kangiyite ennyumba ya kitaffe, erina okutwanjulira Uganda ey'ewamu. Ekika taata tayinza kubeera w'amaanyi mu kika nga ne mu nnyumba ye munafu. Tosobola kubeera w'amaanyi mu kika nga ne mu nnyumba yo oli munafu. Nti Omuganda bw'anajja n'ayogera ku w'ekitiibwa Katikkiro, tow'ekitiibwa Katikkiro, munnange wano tetukutegeera, munnange wano ah, bassa ennono, bassa ennono, bayita mu k'obuntu ako ke babasomesa, bayita mu ggonjebwa eryo lye babasomesa okubafuula bassekibotte. Naye mulina okwerwanirako, naye mulina okwogerako ku bikyamu oba omenya ennono eza Buganda. Kyekiseera ffe abali mu kuteekateeka abaana baffe, generation egenda okuddako, kaŋŋambe eyaffe eyakonyezebwa, abaana tubateeketeeke nga tubateekamu ne ku bukambwe. Empisa tezaagaziyako ku Buganda, ekyo nzija nkibannyonnyola. Ebyo babawaana eggonjebwa, eggonjebwa teryagaziyako ku Buganda. Era bano bali mu kwogera tibannange tufe tomanyi Buganda yagaziwa etya, mbalabye ne bali mwezaata owange mulabyemu mu byekijega ebyo. Buganda mwe mulowooza yagaziwa etya? Toddangamu okugira Abaganda, kubanga Abaganda abasookawo bakuzanga abaana baabwe n'ak'obuntu, kyokka ne side enkyamu singa nga balina kye baagala oba singa obasoomooza nnyo, ogamba Abaganda ba luli bagaziya Buganda. Ffe abaffe tukoze eki? Ffe Buganda eri mu kufunda buli lunaku, n'Omuganda takyalina ttaka. Otujuliriza ku Baganda ba luli. Abaganda ba luli ovuma baaki? Bajjajjaffe ovuma baaki? Kubanga n'okubageraageranya ku bantu abalinga ffe kiringa kivumo. Kati nno kyekiseera tuddemu okunoonya bali Abaganda ba luli abali abakambwe, baakuzibwa batya, baateekebwateekebwa batya, naffe tuddemu okukuza abaana mu mbeera eyo. Naye osanga omwana tasobola nakukwata ffumu, naye Muganda kirimaanyi, ate gwe baakuza n'empisa nga tasobola dde okukwata effumu, nga tasobola dde okukwata olumuli. Bano be mukulisa mu bibuga abatasobola dde okuyigga, ne mu byalo temwagala baweerezaayo, ye mubaweerezewa gye mwatunda ne mujja ne mugula zi bodaboda e Kampala? Tuddeyo ku drawing board, twebuuze luli twalina akabina kalagawa. Tuve mu mboozi za nayina akabina, twagala kabina. Zino emboozi ze mulimu za nayina akabina, ate Abaganda baali bamaanyi nnyo, ate Abaganda baali kino nnyo, ate bannaye tozannyiranga ku Muganda, Omuganda yeyagaziyaye neeno gavumenti yeyagireeta. Kakati yeyagireeta, lwaki emulemedde? Ogwe kyogamba Omuganda ayagala nnyo gavumenti eno? Okulonda ne kutuuka ne bakka obubokisi akabonero ak'essimbalala nti bakoowa gavumenti eno, ne baaniriza, ne baaniriza n'abatali ba mu region yaabwe kubanga bakoowa gavumenti eno. Ŋŋamba otya nti omuntu omukoowu bw'atyo atalina kyakolawo, ayagala buli kimu kigendere mu mateeka, ayagala buli kimu kitambulye mu mitendera, mbw'amaanyi? Lwaki tokozesa amaanyi g'ebiseera ebisinga okumenya ku mateeka? Kubanga omuntu ow'amaanyi amenya ku mateeka, kubanga amateeka gateekebwa kukugira kujjawo bikyamu, kubanga abaagateekawo bakimanya nti be bakyamu. Ssemateeka wa Uganda wa 1995 nga Museveni yafuga. Museveni yajja akimanyi nti mukyamu, era amateeka ge yateekawo gakukugira kumukwata mu bukyamu okuggyawo ye omukyamu kw'osobole okwetereereza ensi yo. Kakati sitira okyayagala tuyite mu mateeka. Omuganda wa ddembe, kubanga baaba ayagala okuyita mu mateeka, oba baaba naye nga yagambye nti ŋŋenda kukulumba, o munnange. That is rubbish. That is nalina akabina. Mujje Abaganda mu comfort zone, Abaganda mubagugumule, Abaganda mubajjukize, Abaganda mubachallenginge. Wabula bw'onaasigala ng'obagamba nti bamaanyi, ojja kuba obakwenya, kubanga ono atufutubaddeko. Omulabe waffe yadiithi gy'ayagala etambuzibwe, kubanga akimanyi nti ekyoto ky'obuyinza kitudde wuwo, tayinza kibandaalamu ng'akufutubaddeko oba ng'akuvuma. Kyova olaba ne bwakuvuma leero, enkeera ng'ayita abakulembeze bammwe ng'abookyayo obukadde bw'abookyezaayo okusiga ekifaananyi nti ffe n'Obuganda tuli bumu. Ow'engulu ne bw'oli muvuma nti mukambwe, kiryokke, kubanga waali tewali kyoto kya buyinza. Naye Omuganda bw'onna omugamba nti mukambwe, n'omujjukiza nti mukambwe, n'omugamba nti mukambwe, wali n'omuterako neggonjebwa bwampisa, ogenda kubossa byonna by'omwogeddeko. Wabula Omuganda muvume, oli mutiitiizi, oli mutiitiizi. Omujjukize nti oli mutiitiizi, kubanga byonna ebimujja mu buwambe abirina, nolo emujja mu buwambe agirina. Kakati kino ekya oli mutiitiizi kimujjukize, oleme ate mugamba oli kirimaanyi ate oli wampisa. Oyagala akuume tuno otwanyo tutawewukira yadde mulaatiri, nga buli lwayagala okutongera kajjukira nti bamugamba nti oli wampisa, ate ng'empisa ebiseera ebisinga zifuuka ennono mu Buganda. Muganda n'asigala nga muwambi. Nsibambi najja n'akibajjukiza. Yebagambye ekyali e Kenya tekisobola kutuuka wano. Kisinga okwewuunyisa, yagambye ekyali e Kenya, ekibadde e Kenya mu kwekalakaasa, tekisobola kutuuka wano, kubanga bannannyini kibuga e Buganda Baganda, capital city etudde mu Buganda, ate nga be bantu abasinga okubeera abatiitiizi. Nojja tokiddanga namu, tokiddanga namu. Nga of recently omusuubuzi we Uganda yali yeekalakaasa, buli omu ng'ali ku bibi, kyokka ng'ate omusuubuzi ategeeza ggwe omuntu wa wansi gwe yeekoya itongwa, kuba gwe agenda omugulako. Ate nga bayigawo omusuubuzi tasalwa, omusuubuzi aba alwanirira ggwe, kubanga eyo ekibadde ekyolukumi bw'akitunda 1200, still ojja kukigula kubanga okyetaaga. Naye alwanirira ggwe, naye wamuleka wakati mu kulwanirira ggwe n'otamuyambako mu kumuggyirawo omusolo ogwo okugenda ate okunyigiriza ggwe, kubanga tegugenda kunyigiriza ye, kubanga luli owa takisi eyakutwaliranga 500 okuva e Busega paka enalukolongo akutwalira 1000, tokyatambula. Kyeza ye teyasalwa, gwe yasalwa, gwe omutambuze, naye alwanirira ggwe, naye ate n'omuleka mu lutabaalo. Nsibambi we yakibajjukiza n'abachallenginga n'abajjukiza n'obajjukiza nti ekyoto ky'obuyinza kiri awo wammwe, mwerwaneko. Yabachallenginze. TV ya Buganda yewendudde bonna bahonorable nebaleeta abafaananako nga ye. Tokiddanga namu okwogera bwotyo nti Abaganda batiitiizi, tokiddanga namu okwogera bwotyo nti Abaganda batiitiizi, naye balina empisa, balina eggonjebwa, balina kikambuze nga zonto. Golowooza statement ya Nsibambi eyo yabadde etegeeza ki eri gavumenti, oba yabadde etegeeza ki be yabadde agigamba? Yabadde ya bulabe bwenkana ki eri gavumenti? Mwe kyemugamba zino statement ezizzeeko tuli bagonjebwa nnyo era tuli muno byebinyizizza kati awo Museveni. Museveni ali ku bunkenke kubanga TV ya Buganda evuddeyo neyambalira omuntu eyagaye ku Baganda nti batiitiizi. Kati atidde essaawa yonna bamulumba mu State House, kubanga bagagambye bakambwe naye balina bubeezi mpisa. Gwe kyoga Museveni gwokitegeeza etakimanyiiko. Era statement eno gwolowooza etegeeza ki eri Museveni, ey'Abaganda batiitiizi eyansiba nti gwolowooza muli mu ntegeerayo, kale ne bweba ntono, gwolowooza etegeeza ki eri Museveni? Kati ab'emikago Baganda bannange, mbabuulira nga mukyatambuliramu eyo embeera yatwalina amaanyi. Ffe twaleeta gavumenti, ffe twakola biki. Aa, bagenda kwongera obafutubbalako. Wuyo newembuga yababuuzizza nti mwaleeta yaaki nga muli mu gibanja wakati, n'ababuuza nti mwaleeta yaaki. Abaganda okubaggulira oluggi n'okubawaana tekibafuula ba kitalo nnyo, kyokka ate nga tuli ba kitalo nnyo, naye tulina okunoonya ekitalo kyaffe kyafiirawa. Leka abatucalenjinga batucalenjinge. Sitatimenti ya Nsuubuga eyamba Buganda, teyamba Museveni. I mean, eya Nsibambi eyamba Buganda, teyamba Museveni. Kyokka ate ezammwe ziyamba Museveni, teziyamba Buganda, era teziyamba yadde n'Abaganda. Ekyo nkibabuulidde. Muve mu kwesudiya migawudde eminga, muve mu kweteeka mu comfort zone mbi. Era nkugambye nti yeyasuula Sebatta. Tulina okubeerako ne bachallenger. Oba osanga singa ewa Kiseka waaliyo edduuka lya spare limunyinira, ate yalibadde si mugagga. Oba osanga ate maama aliwo obwomu. Ebiseera ebisinga challenge yekwambusa waggulu, naye okuwaanawaana kwe kutusuula wansi. Kyova olaba abagagga b'omu Kampala abasinga baana babaavu, bakula tebaliikayo sira, bakula si baana babamanye. Ensi yabachallenginga okutuuka eyo gye batuuse. Bemulaba banuusa enjaga ku nguudo, banuusa mafuta, ate ojja kwesanga bonna baana babagagga be baalemwa ensi lw'ensonga bakula balina ebirooto olwedde. Ekitaabwe bwe balaba nti olwedde bagenda batuukako nga bamaze okubibasomesa, ne babawaanawaana, my champion, my bubu, my nyunyu, ne babawa ebitiibwa n'obuyinza bye batannatuukako, era baalemererwa okubituukako. Bano bakajja omunaku. Kyova olaba be bagagga, kubanga bakulira mu challenge n'okusoomoozebwa. Nempunzikanga nga nti BBS, waliwo ensonga lwaki mmwe muvuga eggulire eryo, kuba temwagala muntu yenna achallenginga Baganda nti balina kye bayinza okukola, kubanga mukimanyi nti Omuganda bwe yeekalakaasa, emmeeza gy'agenda okunyeenya kuliko ebyokunywa byammwe. Mbu kaakati n'omwana omuto tasobola kukiraba nti BBS kino ekikola lwa nsonga bweti ne bweti. Yabadde ewoza muliro gw'Abaganda bawanewaanemu. Ono yabadde abachallenginze ennyo ng'obusungu bwabwe buli mu kyenda, nga tetumanyi obusungu bwabwe kyebutegeeza, nti bwe bukuba oli naffe tugwiramu, kubanga eri emmeeza okuli ebyokunywa byaffe. BBS lwaki yekirimu yalibadde ensaale nga CBS bwe yali ensaale mu gwa 2009? Abaganda yanyiiza banyiize. Kale munnange, Kabaka ke bamuwambe, mwe mwetuuleko. Ate munnange, Kabaka ke bamuwambe, ate munnange mwe abatiitiizi. Omuganda najjula, Omuganda yachallengingibwa. CBS bweba yakola eti, yakozesa akakakodyo mu mwaka gwa 2009 okununula Ssaabasajja, then yo lwaki BBS ejja ewaanawaana nga nakyogeddeko gwe kisimattu? Balina omukukomyawo abantu ku TV emu mbu bakole disikireyima. Wayogedde bubi nnyo, tokiddangamu. Mbwa tekamwa, mbwa tekamwa. Nkimanyi mbwa tekamwa, naye tebategeeza nti tekamwamu mata n'obwongo. Oluusi baba tebagikamamu. Tojjayo ekifaananyi ky'embwa tekama. Nze yeekolera itongwa Nsibambi, nze sikulinaako buzibu. Bunyisa enjiri eyo ey'Abaganda muli batiitiizi. Ekyoto ky'obuyinza kiri wammwe, entamu okuli obuyinza eri wammwe. Bajjukize nti muli batiitiizi, kyekijja obbachallenginga okunoonya amaanyi gaabwe n'ettendo lyabwe n'ekyokwesiima kyabwe wekyabulira. Babayita Abaganda ab'amaanyi, naye nga ddala b'amaanyi? Ntegeerekese bulungi eyo enjiri gye wayogedde oba ekigambo kye wayogedde. Tolina we wavooledde Baganda. Nze nga nze omukikomeko, tewanzivodde, naye wanzijukiza bujjukiza nti ekiri awo e Kenya woowangaalira, naffe wano kisoboka. Bw'aba abeekalakaasa batalinaako liida, batadde gavumenti ku bunkenke nesobola okuggyawo emisolo gy'ekimpatira palamenti gye yabadde emaze n'okuyisa obuyisa. Mmwe lwaki URA obu URA ejja n'ekubinika omusolo nga gugenda kukosa gwe omuntu wa wansi, noga nti kiri okay, kiri okay? Abasuubuzi basisinkanye Museveni. Agenda kukimala mu bufunze. Ekirwadde ne kikuwa empeke ate ezikijjanjaba, kyokka ng'okujjanjaba kwakyo kitegeeza kyo kufa. Kyo ne kikujjanjaba ekirwadde ate ky'oli mu kujjanjaba. Tulowooze nnyo. Nze Yeekolera Itongo.